Kitalo embeera omukyala amerebwa tajalimu esaawa eno munnage etiisa. Welcome to my YouTube channel. It's your girl Latifa. Omukwano gwange ogamba otya? Kansuubira nti oli bulungi eyo mukama akyakomye. Okwaniza ku YouTube channel yange eno Latifa the news anchor. Ogwe yasubscribinga okola kyamanyi. Ate gwe yatanaba kusubscribinga kindly subscribe to my YouTube channel. Turn notification bell. Like, comment, and don't forget to share. Muna ye sawa zino amawulire agaliwo. Omuna ye mchala Mary bata alimu buzibu hakulufa mara mchala amanyikitwa nga kemi sera muna ye okumuta bukira. Isonga zawai izo ziba tempafu nyo wanga tujikira bulungi bana babiri bali bayimbira mchibina oba mubandi eyo mwami haluna mubiru. Ye mwana mwala Mary bata yasoka okubanga hadhamu echo ekibina era ye mwana mwala semi kemi sera inasigera yu amambatekeza nti amuna ye omwami haruna mubiru ya muganza ate muna ya mamba gamati yali mukozi we henga kola waka na yenga ya vayo bubi muna ye henga kemi sera embeda jari muyo nanga iti sinu nje inga tewa mesa nakabulu nga inaena kubidua hanga tachafa ni kaya nanga koze muna ye omchala Mary bata romti mamblu nje inamu budamia hanamu sem beza anamu fula mkwano we best friend we sister we hekwe gamanga bulichimu obachi kolila wamu Mary bata akali yako kawako kemi sera engoye zibambala habo nabambayila wamu shows bagi nukuba imiribabila waise Mary bata mnaye nga mwana mwala kemi sera itambule kanga bagenda bonna wadda amuna ye nga bafuuka balungana na iwe twogera wano munnaye omuntu gwe bayamba ate yafuuse engo omukyala kemi sera we twogera wano ayagala kumanga hajja mwana mwala Mary bata mu budde ayagala kumumiza musu era munnaye we twogera esaawa zino omukyala Mary bata alira ku nsiko bwendo byatuukawo bitya omukyala alono Mary bata muna yari agenze kuba show koro mwana mwala kemi sera yategeza nti yali tegeweira bulungi era tajja kusobola kugenda na Mary bata wabula te koro nako omwami w'omukyala Mary bata olwo yali akomawe waka era mukomawo yasangawo kemi sera nga yaliwo namubuuza munaye munowo aliwa nti yagenze kuba show agenda kumalayo nako satu tetumanyi babaitandika batya batya muna yenga yenga chikwa na ye bali bakyali mu kikola munaye omukyala Mary bata je yakomera munaye n'abasanga era nga yabasangira ddala mu kikola ku buliri bwe imagine abana ekyamu yisabubi naye ate mwana mwala kemi sera yatanyo ate ye nayagala okuba nti ajja mwana mwala Mary bata mu budde yakwata akasona nayagala okuba nti amutta ne mwambe ekyayamba yasobola okubanga yerwanako era yadduka bukolokolo empaka mu mikwano gye gyekigambibwa okuba nti essaawa zino munaye gyabeera ensonga z'abaana abantu zikyali mpanvu era nga kigambibwa essaawa zino nti omwami eyali omwami wa Mary bata agenda kubanga ayanjula kemi sera nga mukyala we banaye ekisolo kye bayita omuntu tokyesembereza tokyesiga ate munaye kubanga nga hasi bantu bangu ddala tewera byakuba nti osubscribinga ku YouTube channel yange eno hata ku notification bell likinga hatera okomentinga ngenda kuba nkuba ebisingawo nagenga ebintu bino bikyali biwanvu ddala.